They were joyous. ne batendereza Mukama They praised the Lord mu ddoboozi ery'awaggulu with a loud voice. ne batendereza Mukama. They praised the Lord. Mulokole nga tujjukira mu biseera bino. Born again, as we are remembering this Gwe season, ng'omuntu you as a person beerako n'ebintu by'ojjukira ku Katonda. have things that you remember. Beerako n'ebintu by'ojjukira ku Katonda. You should remember things you remember. Beerako n'ebintu by'ojjukira ku Katonda. Have things that remember. Kiki kyandibaddewo Katonda olwaleero What could happen right now singa si Mukama? if he wasn't the one? Wandibadde wassaawa Where would you be right now singa si Mukama? if he wasn't the Lord? Wandibadde okola ki What would you be doing right now singa si Mukama? if it wasn't Jesus? Essuubi lye wafuna The hope you got, tewandibadde nalyo do not have it ery'okusikira obwakabaka bwa to Katonda. inherit the kingdom of the Lord. Assurance ey'okuzuukira The assurance of the resurrection, tewandibadde okubeera nayo. you don't have it. Eyo hope gy'olina And assuming that you have ey'okubeera mu maaso ga to be in Katonda the presence of the Lord, tewandibadde nayo. you don't have it. Eryo erinnya lye wafuna eripya That new name you got, lye bakuyita mulokole that you're called born tewandibadde again, oyitibwa mulokole will not be called the born again singa Yesu teyakikola. if he did not do that. Ng'oggyeko okutunuulira abantu abalala. Expect living all Tunuulira ekyamagero Look at the miracle Katonda kye yakola eri that obulamu God bwo. done into your life. Wandibadde nga bajjajjaawo, You never like your grandparents.